Kale, leero mbadde njaga tutunulire ba celebrities ba Uganda abasinga okugobereddwa most for the celebrities in Uganda on Facebook. Da Facebook byokka byokka sigande tukunganyiza ku mikutu gya social media egyenjawulo. Nope, Facebook only. Okitegeere era nga mwene episode tutunulidde abo abayisa mu bafollowers miliyoni emu. So my dear, oba tolaba celebrity womweno episode kitegeeza tatuuka ku maka y'aba followers miliyoni emu. Saagala muntu ankubira essimu atale gundi nga taliiko nkugambi alina kuba ngaasukka miliyoni emu y'aba followers ku Facebook. Era tugenda tutandikirawo. Number one, it's none other than Annika Nsiime, a 34-year-old lady from Mparo. Annika. No, what is it? No, don't cry. No, don't cry. Crying doesn't solve problems. Have you lost anyone? No, are you hurt? Have you cut yourself? Is there anybody part of you that is hurt? Nsiime, comedian, presenter, binji nyo byakoze mu entertainment industry. Akugezaako okunonya kikumi. Annika Nsiime alina abantu ku Facebook ye miliyoni emu mu 90 ne something. So otunoya Annika Nsiime alina miliyoni emu 1.9 million people aba followers. Kati amulimu mu kyokubiri amusinga abantu nga 70. So mulaba gap weri ate nga yatandikamu 2.7 okutandika kuyingira mu entertainment kuba yali awakyali ku campus. That was 2.7. So number 2 eno list erimu order. Number 1 is Annika Nsiime with 1.9 million followers on Facebook. Number 2 is Edilisa Musuza, former sweet boy, a boy from Masaka, aka Eddie Kenzo, aka ex-husband wa Rema Omobwat oba tata Amal nalye lirye. Eddie Kenzo alina abantu oba ba followers ku Facebook bali miliyoni emu 2.3 ne something. Mukitegedde bannaye. So yo yabeera mu number 2 Eddie Kenzo. Byakoze bingi nnyo byeyogerera atetedde BET Awards. Basically, and I think personally, you must check the Uganda ku mutendera gwensi yonna. Number 3 uje tugenda ko right ye Princess Juliana Kanyomozi, the princess omubwati manyomu kwano ngalabika bulungi asanyusa maso atanswaze mulage mubange sigaba chatukirite aneta atalina gamba kachuliana bwendi. The song Bad with over 1.1 million followers. Aina milioni za yaba followers. Aina followers ko Facebook milioni mu 14.14 ne something. Wachitegera. Yo Princess Juliana. Namba nya ye mwami Kyagulanyi Center mu Bad Bobby One. Bad man from Kamocha. Hey, naba neba followers million emu. Mwami twalo mwenda mukanana. Molunana, musanvu mumunana.
beba followers bali na as of now watokole episode yeno bali na ku Facebook ajya mu kifo cha kuna kitegera byakoze ku montani ngatana bakujoine nganyo politics Facebook page yali tambula mpola olwenso olwenso ngemu oba endala naye nga yasingira dada nsongo kuba nti tambuza page ye mpola mpola iyo kuba nti waliwo pages nga tano nga zona zili manya gababi wani ate zona nga zina traffic so ngo muntu kimuzibu waliro kulumanya page ya Bobby Wine entufu yakozesa but eventually by sorting out nasigaza page m era kati ekulya ku misinde ja yiri yoyo namba nya Bobby Wine yep namba 5 atenga to gwetugendo kuma ko sigama nti oba gwetugendo kuma konga lwabudde nope wabula be bantu ba celebrities ba Uganda abasukka mu milioni followers so number 5 je ya muchara Rema Namakula ex wife wa Eddie Kenzo atenga ye muchara Hamza Sebo nyomo bwati atenno lunako lwa lero mazale wa Rema Namakula banange happy birthday Rema hey baba de kula era we bale kula ngo nyirira so menyo mchelana Namakula aina followers millionaire mumwe mitwalo mwenda mulukumi mulunana mwatano mubabiri mukitegeya so be bantu batano ngungambye number 1 ali mucho mukisoka abade anikansime neba followers millionaire mumwe mitwalo chenda mukenda mulukumi mukinana mumunana Eddie Kenzo najja mu kyokubiri neba followers milioni emu mitwalo abiri mu esatu mu lwenda mu kumi na mwenda Juliana Kanyomozi najja mu kyokusatu neba followers milioni emu mitwalo kumi n'ena mu nkumi nnya mu lusanvu mu kinaana mu mukaaga mu kyokuna tubadde ne Bobby Wine ne milioni followers na ba followers milioni mume mitwalo mwenda mukanana mulunana munsanvu mumunana okutano era gutukomyeko ye Rema Namakula ne ba followers milioni emu mume mitwalo mwenda mulukumi mulunana mwatano mubabiri watukolede episode eno so oizo kebedayo nobalanga bachuseko nenga tebagena chuka ku kinene nnyo kuba mulona kulumoba wiki emu tabali asola funa bantu oba emitwalo gy'abantu kumi. So be bantu batano oba Uganda celebrities abasukka 1 million followers ku Facebook strictly Facebook
time we had dead to come on my city. You can pop up with my mud boy, you divide. Come on, come on, she touch me, baby. Hey, hey, I see you wanna. She touch me, baby. Hey, hey, I see you wanna. She touch me. Hey,